kukwata kumbolo ato jinjija kato jikwatirira nawe wewe kwatirira wewe kwatirira ujagala kwe mazisa ngato nanzina mkukwatiridde mkuromansize ato nawe ondaga nti oli kwe kwatirira mbolo musawa yoku akola ki yoku ezina hello mkwalimansi sako mwenye gangi nanzise ya pipe wana kuraliru nondese mbozi mochimanyi nti abasajja abamu balina kutamya okwezina ekinyiiza mu kwezina kwe kunuuna omusajja omukira nga teyeenyeenyako wadde okulaga nti afiiringa abaami firingi zaalagawo mbeera nkukasike bukasi okukunuuna ne nkunuuna omukira ne nkunuunako kubeere nga oli bwoti wenna weekapye weesibye omubiri omalamu amaanyi agakunuuna omukira musajja wattu njagala nkunuuna omukira ondage nti naawe owoomerwa nti onyumirwa oba ofiiringa ekyo kyenkola so sikubeera awo bubeezi nze ne nkunuunangwa anange oba okitegeera okunuuna omuntu omukira naye nga takufaako wadde nti oba akuweweeteko omuntu akulage nti nno anyumirwa oba bingooma abaami mutumalako okwagala era mutumalako obwagazi bw'okwezina ekintu ekirala abasajja era kyemukola mu ssaawa y'okwezina omukyala ng'akwambazza kondomu ekibeera kikukwatiriza ku kondomu kiki kondomu eyo eriko amazzi oba gye gutwandiise nga oyiro ayambako ku mwami wali mu kwezina okucreatinga friction kyokka mmaze okwambaza kondomu ate ondaga oli kwekwatirira kwatirira kasolo wookanyeenyanyeenya okwatirira kaaki nakuyimizza dda tugenda kwezina yessaawa ate ondaga kondomu ogikwatirira olijju weweetereza akasolo kanyeenyanyeenya omalako apetaiti nze nninze omukira gunnyingire ate gwe oli bizi olikwatirira kwatirira kasolo kakwatirirako okyo oba olikwatirira kondomu ogikwatirirako okyo oyagala giyuza ebyo nno byebintu ebitta abakyala apetaiti nga bagenda okwezina ebyo nno byebintu ebittira ddala abakazi apetaiti mu ssaawa y'okwezina ate nga n'okunyiiza binyiiza ekintu ekirala omusajja wemba nkuzina nondaga nti gwe teweenyeenyaako nga teweenyeenyaako wadde nga nkuzina naye nga gwoliawo olinga omuti tosobola dde okusitulako waggulu nti ononeko oba onkwate kabina nti onsike nga bwondeeta mu maaso oba ombinule nga wabula gwe n'ogwawo ng'ekiti nga nze nkuzina kati nze ŋŋenda kujja wagwe gwenzina oliki oba gwe wekka gw'olina okunyumirwa nze siyina kunyumirwa mu bintu by'okwezina ffenna tulina okunyumirwa naye kati gwe oliawo bwoti teweefuddeeko wadde nze oyagala nkubeereko nkuzine nga nkuzina biki bannanga baami temutumalaako nammwe bwagazi temutumalaako bwagazi bwa kwezina bannanga kino ekintu ky'okwezina ffenna tukwatize wamu ffenna kitukwatako ffe mbi tunyumirwe kirala abasajja kyemukola mu ssaawa y'okwezina kwe kubeera nga mmaze okukukwatirira oba okuweweeta kyetwandiyise okuwa romansi ate n'otandika okwekwatakwata akasolo onzina ate wookajjayo wookakwatirira gwe olina okukakwatirira oba nze alina okukakwatirira anaani oba nze awusitegerawo mungi omukyala nze alina okukukwata kasolo nze akukwata ku mbolo gw'omwami ogwo si mulimu gwo ate nze nkukwata ku mbolo ate ojinjijako ate ogikwatirira naawe wewekwatirira wewekwatirira ojagala kwemazisa nga tonnanzina kikyoki abaami bale munansonyiwa nkukwatiridde nkuromansi nze ate onaawe ondaga nti oli kwekwatirira mbolo mu ssaawa y'okwakola ki y'okwezina musajja abeera akuzina kulungi nnyo muli mukaboozi munyumirwa oba okitegeera n'ayoka atandika okukukwata mu kabina wakukwata mu kabina ate wajjayo engalo wajja wazikwata mu mana abasajja kikyo wakutakula mu kabina wajjayo engalo wazireeta wazikwata mu mana tegamba n'akulemesa n'akutta apetaiti mugenda tulaza infection waliyo n'abasajja abamu akuzina n'ateeka omukira mu mana n'azina ate wamala n'agujjayo n'agenda agukoza mu ttako kikikyo ssebo ebyo binkole okuleka nga nkugambye nti binnyumira
niwe biba tebinyumira tobinkola abantu abamu ekigambo ekikwataganira ddala ku bbina kitutiisiza ddala ekisooka ogenda kunzita appetite nga mmanyi nti nno oba oyagala kunsiyaga oba okitegeera lwaki onjijja omukira mukimu mmana ate n'ogunteeka mu kabina naye okaguyisaayisaayo n'aguyisaayiza n'amala najja n'agusonseka muki n'agusonseka mu mmana ebintu ebirala kuliko omusajja okubeera ng'akuzina ate n'akwata essimu nga akuzina munyumirwa biki biki ogenda olaba akutta essimu ng'evuga lwaki tojjaako essimu eyo oba n'ogiteeka mu silent oba omanyi nti tugenda kwezina tekisingako naye n'oli ku nzina ate n'obuukira essimu n'omala essimu ate n'oddamu nno twezine nze appetite ebeera envaawa abaami mweddeko mu kigambo ky'okwezina ekyokubiri tubeera tugenda okwezina n'otandika okundeetera emboozi za x munnange nno x wange si bw'atyo bwe yali akola ye yali akola bw'ati simanyi ate x wange yayina amazzi mangi naye gwe ate toyina mangi biki byonnyumiza ebyo ng'onzina abaami muyige ebintu ebirina okukolebwa mu ssaawa y'okwezina n'ebitalina kukolebwa oba okitegeera nze tonnyumiza bya x wobuno kati kankubuuza nze amazzi ngenda gajjawa ng'ate ontendere olijjukira nange amazzi agange geekanga oba okitegeera kati nze ogenda obeera onnyumiza ebyoli agange geekange gabule waliwo omuntu eyannyumiza